Ekibiina kitaba abasawo abakugu abakola ku nsonga z'abakyala nakyo kyegasse ku basawo abakyali mu kugezesebwa ssaako abali ku ddaala lya senior house officers okubanja gavumenti basasule ssaako okufunira abagezesebwa amalwaliro agokoleramu. Zino kaadi ssatu intani doctor asookerwako ayingira SHO asinga okuwa obukugu malwaliro agasinga ga gavumenti amanene amakulu nono special grade basasule, otherwise tugenda kufiirwa abantu mulanga gwe nkubira government muveyo mangu. Badonga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Dr. Musa Nofinia bategeeza bannamawulire ng'ogwabwe bagukoze okuyamba ku bannaabwe nabo okufuna obukugu obwetaagisa era singa bannansi banatandika okufa olw'ebbula ly'abakugu abalina okubakolako ensobi ejja kuba ya government. Tulina basawo bannaffe abasoma masters specialization neba intern bajuze emirimu ejo basobole okuweereza abana Uganda. Bwe bana agenda ku strike na tebakoze abantu bagenda kufa ne nsanu zenyogera kati abantu batandise okufa. So kamenti webaifayo ku bantu minisitule y'obulamu webaifayo ku bantu minisitule ya finance ejeo sente ezo mugenda kutta abantu. That problem will be on you, the minister of finance, minister of health, if you kill our citizens because of the resulting actions you're taking. Musa tekezanga Uganda bweferiddwa basawo abakugu bangi olw'obutabafaako ne bagenda mawanga g'ebweru agamanya omugaso gwabwe bannansi naddala bamufuna mpola ne basigala nga tebalina buddukiro. Tulina ba specialists eddala erisookerwako gavumenti yagano basasula abasinga kwabo kati bagenze bafuluma eggwanga bali Rwanda bali mu private sector bali Swaziland South Africa Kenya eba tutte tutraininga batutwalaka abantu baffe akati tukaddiwa bali abanatudira mu bigere byaffe. Pano bagamba nti gavumenti esaanye okuteeka essira kubigasa abantu bekulembera so si abakulu sente kuzimaliranga mu kwejalabya n'ebirala ebitalina kye bigasa ggwanga. Minister of Finance ne Minister of Health tukiriza nti musobola okubaako we mukwata okufuna akasente kano. Tewali point ya kugenda kuchekinga kulubowa hospital nga mukozesa obuwumbi buna bannayuganda nga bali wali bafa oba kyetaaga kendeza kasente ke mukozesa okugenda abwero okubajjanjaba mukakwate kuwetu lyo baweereza. Ugandan doctors are competent. Judith Nalukwago ajukizza ministry y'ebyobulamu okuteeka mu nkola ekiragiro kya president kyayisa gyovuddeko alagira basawo bonna okusasulwa omuli n'abagezesebwa. Ono bekikwatako ababuulidde kati nga batagenda kutuula butuuzi ng'ensonga zaabwe tezikoleddwako era ekya gavumenti okwagala bakole nga tebasasulwa ekyo balayidde nga batasobola kukikola. Kye batuzzeemu nti bote baina sente either tugenda kutuula ewaka oba tulina okugenda ne tukolera obwerere kitasoboka kubanga toyinza kunzija wano n'ontwala eggulu tompa accommodation tompa mmere ya kulya tompa transport onsubira nkolere obwerere kati nze nabifuna ntya tetuwagalira ko ddala fenga abasawo genda kusuit naye bwa mutu sindikirizo kikola era tujja kikola era kyaliwo weekend ewedde era tujja genda maaso wiki zonna ezijja mpaka we banatuwuliriza. Gwene sakiddwa Paul Mugaba kula masoko.